abatuze ku kyalolonga mu Gombolola ba munisipaali mukono bawonekeride mu lukiiko lw'ekyalo lunazi babirungi bakabya abaana babiri mbasajja babiri ab'enjawulo abasajja bye bagabidde abaana kuliko kannabwoyo David n'omunaategerekeseko eryansubuga endaba evudde ku batuze okuyiya nanyini mukazi ng'abaana bali mu maka ge bwe batali babe ebigambo bibadde bitambula mu bantu okujjako abantu abamu okusirika era ebigambo bibadde bibulirwa naye mu olwo n'ataba na mutima mubi tebayalunga David ne bayomba ekyaleetedde ssente b'ekyalo okuba olukiiko bategeerani nanyini baana omutoofu omukazi afukamidde mu lukiiko n'asaba bbaawe Molo John gwe badde alinamu abaana abana amusonyiwe nti abaana babiri si babe ne bagamba nti omwana kale kituufu wa David nene kyeneetondera eri mwami Molo ansonyiwe kino kijje mulo mu mbeera era kabuzi kataasirike olw'okwennyamira kwatuuseeko era abantu balabiddwako nga bamugumya bwe mutabeera bamativu eno y'embeera ebeerawo mulamu kwogerakira olukiiko lw'ekyalo ategeeza ntasobola kundingana nazibwa kubanga amusibako abaana batali babe ye kintu kyagamba ni kyabujoze ebyange bikomere ero naye ebyo byange agamba agenda kudda mu maka akyagala okubaina amakaage nebagagenda okuddamu alina amakaage age gagenda okuddamu naye nga sigali agange omu ku basiguze kannabwoyo ng'ono bamugabidde omwana w'emyaka 2 yeetondedde abatuuze ne mulo wakati mu lukiiko nakkiriza nti omwana we wabula ekyokukwasa omukazi ono n'akigaana nti ye talina kyamwagaza okugjako okumuwa omwana we yeka baba agamba nti omwana agenda naye aba agenda n'omwana we siina buyinza bumusijjako omwana nga emyaka egimugaba teginatuuka baba asaza nti omwana amumpa amuleka wano ye anaatamaera ng'agenda era ng'agenda aba agenda bibye zenna gyagenda sigenda mugoberera era nesuubi sibiina y'omusiguzi omulala nsubuga talabiseko mu lukiiko naye nga mutuze wa ku kyalo ye nazalayanji janet alayidde n'akoma ne ku paasi nga mukamwana we batagenda kudda mu maka omwana oyo oba David amutwala n'omukazi amutwale oba tamutwala yamanyi naye mukazi oyo tagenda kudda mumaka gaffe ye ssentebe mubunge muhammad alabudde abatuuze okumya ebikula ebyobwenzi ku kyalo kuba byandiviirako obusamu batuko mu maka mubeere n'omutima okukolaki aka katono koolina katonda gw'aba yakuwa yooyo oba mwavu oba muki olukiiko luwedde mulo neyanji balidde matereke ne mukamwana ne bamugambye okufulumya ebintu agende n'asalawo okudduka mama Susan ddayo ogye ebintu byo terikusaagasaweno itawo ogenda ogye ebintu byo bamwaliriza okuyingira mu nju wakati mu maziga naziwa mubwetobaze obungi afukamidde ng'asaba bamusonyiwe si wakuddamu kwenda nagumikiriza ne mugamba mwara omukazi mumuleke mwara omukazi mumuleke kwata ebintu bye byonna bifulumye ng'ensi yenna eraba bifulumye David Musika Lyankolo yakusakidde Glen ku Lwabukedde TV